تفت فؤادك الأيام فتى وتنحت جسمك الساعات نحتى وتدعوك المنون دعاء صدق ألا يا صاح أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلاقها الأكياس بتى تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tulina ekyengera eky'ebbeeyi eky'omwezi guno ogw'ekitiibwa. Allah waba akusaasidde ow'ekitiibwa, mpuliriza andaba. Osobola okuva mu Ramadhan n'ebisiibo ebiwera, era basalafu beewuunyanga omuntu okuva mu Ramadhan n'ekisiibo ekimu, kubanga baaliisanga ne basiibulula abantu. Kye bayita okusiibulula si muntu kumala kumuwa kijjulo, ne bw'omuwa olwendo lw'amazzi, ne bw'omuwa eryenvu, alhamdulillah, oba omusiibudde. Kye bayita okusiibulula si kumala muwa kijjulo kinene, ebyo twongerezaako bwongereza. Naye kyenjagala ate eky'ebbeeyi nyaba ebitiibwa, tulaba nti okusiibulula kulungi, naye ate eky'ebbeeyi waggulu waakyo kwe kuliisa omuntu ddaako. Kyobangi tetukimanyi wano, tukigayalirira. Kuba okusiibulula oba omuyambyeko okkutulawo ibaada eno, ate omuwa ddaako omuyambako okuyimirizaawo ddaako. Kyovola abamanyi abangi abanene baagamba okumuwa ddaako kya bbeeyi nnyo ate n'okusinga okumusiibulula, kuba omuyambako okuyimirizaawo ibaada, ate wano kumusiibulula oba omuyambako okkutulawo ibaada eno. Kati ibaada eyo tugijjumbira ab'ebitiibwa okuliisa ku bannaffe ddaako, ogule ku capatizo owa abantu bali eddaako, n'embeera ekola ki? Efaanako bw'etyo biidhini subhanahu wataala. Ogwo mulimu gwa bbeeyi, tusiibulula busiibuluzi ne twerabira ate kiri, era emizikiti gyonna tegirina teekateeka eyo. Teekateeka eriwo ya kusiibulula bantu, ne tubeewo n'enteekateeka ey'okuyamba ku bannaffe ku ddaako biidhinillahi. Mirizo ibaada eno naye nga yalidde riziki yeeyo, Allah kweyisiriza nayimirizaawo ibaada eno ennene. Wabarakallahu fikum wa jazakum llahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafut fu'adaka al-ayyamu fatta wa tanhitu jismaka as-sa'atu nahta wa tad'uka al-manunu du'a'a sidqin ala ya sahi anta uridu anta araka tuhibbu 'irsan dhata khidrin abatta talaqaha al-akyasu batta تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبه.